Omubiri gw'omugenzi Margaret Nagawa Siwoza abadde Namasole wa Buganda guleeteddwa aba A+ ku saa 3:30 ez'enkya ku lutikko e Namirembe awabadde okumusabira. Okusaba kwetabiddwako ebikonga okuva mu Obwakabaka bwa Buganda nga bikulembeddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga, Maama Sylvia Najinda, abakungu okuva mu gavumenti y'Emmengo ne gavumenti ey'Awakati ne bannaddiini nga bakulembeddwa Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Stephen Kazimba Mugalu. Basoose kuteeka bimuli ku ssanduuke n'oluvannyuma Ssaabaganzi Emmanuel Sesitoliko n'ayogerako eri abakungubazi ku ngeri gy'abadde addukanyamu emirimu gy'Obwakabaka n'omugenzi. Katikkiro olw'okusikiriza ekitiibwa kya Namasole ekirabika bulungi ekirabika bulungi. Bamulekwa n'ab'enganda z'omugenzi beebazizza Ssaabasajja Ronald Mwene Mutebi II n'Obwakabaka bwa Uganda okutwaliza awamu olw'okujjanjaba maama waabwe. Mu bantu ab'enjawulo eri abantu ab'enjawulo abatuyambyeko mu mwaka guno nga tutujjanjaba maama waffe. Mbadde tutuulira abantu bano nga tujja tubadde tusengula Saala n'abeera bwatyo ate omwana yabeera asoma. Katikkiro w'ekika ky'Enkima Michael Serubidde Mugadya ayogedde ku buweereza omugenzi bw'abadde nabwo mu kika kye obwongedde okututumula ekika ky'Enkima. Abadde musaale nnyo mu kulwanirira obutonde bw'ensi n'okukulaakulana kw'omwana omuwala. Katikkiro Charles Peter Mayiga abulidde abakungubazi ebyafaayo bya Bannamasole mu Bwakabaka bwa Buganda n'atendereza omugenzi olw'okukola obutaweera okuweesa entebe y'ekitiibwa ekigigwana. Kabaka Ssuuna II agalamidde wamala ye kabaka eyasooka okulaba ku nnyina era okuva olwo Bannamasole ne batandika okulabibwa. Oluvannyuma babiise bendera ya Buganda ku ssanduuke y'omugenzi era ne bayimba n'ekitiibwa kya Buganda okumwebaza emirimu gy'abadde akolera Obuganda. Omulabirizi wa West Buganda Henry Katumba Tamale akulembeddemu okubuulira asabye abantu bulijjo nga bakyali ku nsi okukkiriza ebibasoomooza kubanga Katonda yasalawo ku bintu ebisinga obungi nga n'olwekyo basaanidde okugondera Katonda waabwe ng'omugenzi Namasole bw'abadde akola. Oyagala otya Katonda gw'otalabangako n'okyawa muliraanwawo. Yesu atuyigiriza yagalanga muliraanwawo nga bwe weeyagala. Okusaba oluwedde omubiri ne bagwolekeza ekyaluwajjala okuziikibwa ng'eno naye abakungubazi bagenze mu bungi. Omulabirizi wa Central Buganda yawumula Jackson Matovu yakulembeddemu okusaba n'akuutira abantu okwekubanga mu ttooki mu buli kye tukola nga tukyali balamu. Afudde ensi tekyalimu nsisi. Essasi livuga omwana ne yeeyongera n'agenda mu maaso essasi gye livugidde. Ne bwali abagudde Katonda asembera busembezi agenda akwate mu nsawo z'oli agudde galowooza nti ye yayambadde ebyuma. Yennyamidde olw'emize gikyasa ensangi zino ng'abantu tebakyawa abantu bakulu bitiibwa n'asaba bonna Bannayuganda okudda eri Katonda. Twabasigaddewo kwekebera oli otya oli wa ngeri ki olina amatu agawulira olina ebirowoozo ofaayo ku bulamu bw'abalala ossaamu ekitiibwa eggwanga lyo n'ensiyo. Ku ssaawa 9:30 omubiri gwa Nnaalinnya Margaret Nagawa Siwoza guteerekeddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Ddala nga tuli ab'okuzuukizibwa eri obulamu obutakoma obwa Mukama waffe Yesu Kristo
aliwanyisa emibiri gyaffe egitali gya kitiibwa giryoke kifaananira omubiri gwe ogw'ekitiibwa. Oluvannyuma abantu balabiddwako nga balambula awaterekeddwa ba Namasole.